waliwo obulwadde mbu obuluma omuwala desire Luzinda olina okutegerekeka bwakedde okubulira ku bannayuganda bisobola ku byensomyekaawo omukyalo ono gy'asinzira agambye nti 2 weeks okusinza ku byenda bwano 2 weeks desire Luzinda she has been suffering she has been sick that she got scared because it was extremely unusual. Desire says that she was having 8 hours, she was having her 8 hours of sleep and living normal, and just one morning waking up feeling sick. She tried getting a holiday off her duties, but all in vain. The mother of one adds that she made several tests coming back negative, but the sickness was intensifying with no appetite. Naagamu musabire okwekereka fani. Omukulu ono agambye nti bulijjo yeebaka bulungi essaawa ze 8 omuntu zalina okwebaka mu lunaku. Naye wiiki 2 eziyise yafuna obuzibu n'alwala ekyamutiisa. Agamba nti yakera bukazi lunaku lumu ku makya ng'awulira munafu tategeerekeka ng'obulamu tebutambula bulungi edda katono nga talina appetite. Desire agamba agezaako okugenda mu malwaliro ag'enjawulo bakebere obulwadde obumuluma naye buli kibakebera nga kikomo kiraga nti Desire is very negative, talina kirwadde kimuluma. Kati yeewuunya, tali bulungi, talya mmere, tegenda, munafu wiiki 2 naye obulamu bwe bwe bamukebera tebali kiraga nti alina obulwadde obumuluma. Naye yaawulira obulwadde obumuluma mu musaayi mwe buli era bungi ate nga buyitivu okusinziira ku mwana omuwala ono Desire Luzinda. So ndaga ati bane mumusabiri bane Luganda ku mbeera gyali mu Desire ono abadde nga tabeera wano abadde abeera bweru sisi abadde nga tabeera nali bweru abeera mu America eyo gya kwasaganyiza obulamu bwe ne muwala w'omu bwati gwalina. So yatugambye ntali bulungi wiiki 2 yali ekyonda ekimuluma kyatategeera ekimumazeeko appetite y'emmere naye nga lwebamukebera mu ddwaliro tebalina balwadde bwebalaba wabula ate yaweyongera kunafuwa enkya n'eggulo ate ng'atuuka n'okusabako vacation ne bakaholiday ku mulimu gy'akolera awo muze ku birowoozo naye bulina bina bikyaganya okuteerya. So kale kye kiri ku mukulu oyo Desire Luzinda embeera bwetuwe nabagamba mu musabire asobole okuba ng'atereera. Nze wasoma Emmanuel.